Atumatubo aba United Nations Human Rights Commission chadachi nabo bongedde akazito ku human rights yegwanga eriya Uganda babavuddeyo atumatu ne batandika okuba tochi mu mukyala Wangadya omukyala oyo nga yajitwala era nga kino kyaddiridde okuba nti omukyala ono azze atumatu akyusa ebigambo naddala ku nsonga ezaabo ababa bawambiddwa era mu mbeera eyo omukyala ono Wangadya bwebavudde ne bagamba nti tali suit kubeera mu position ey'okubanga aliddinga akakiiko aka human rights mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti omukyala ono tali objective ali one-sided olw'okuba nti Tibuhabura ya mute kamweche chifo kati ensonga zona ziri opposite Tibuhabura oba zona omuntu yena aina complaint atinga mtu yegezako kubanga ate direction je takinga yeyo kubanga ate mtu epininga omukulu General Museveni ate ye omukyala ono abatagenda jikiriza bwino yavuddeyo yeyo omwami amanyiddwa nga Eric Mwesigwa ate mtu gwebayo kyazipasi gwebatulugunya era mu mbeera y'omutulugunya omukyala ono n'alagira ddala nti bonna balaga nti omuntu ono teyaliko oba teyali mu detention oba mu custody security agencies zonna wabulanga ate batekawo embeera nti abantu batandika olowooza nti waliwo possibility nti oluusi abantu bano oluusi babyetuusaako okuvumaganya gavumenti kale ebintu we bityo naye nga yaswadde n'okuswala naye nga bo aba United Nations Human Rights bagambye naye batandise omu kuba mutooki batandise omunoonyerezaako olw'ensonga nti bingi byazze ate akyusakyusa omuli n'okubanga yagaana abaali batuteyo okusaba kwabwe oba petition yaabwe egezaako ate mwatu okuteekawo embeera kakiiko kano tebabakkiriza yabasindikira amajje agakuba abaana bafiirako bufizi ddala abo abali abalema aba abatusibwako obulemu mu nsonga za kalulu so yembere ekyaliwo tulinze tulabe ekinaaba kivuddeyo nengoli ku PROJOURN Media.